ku final channel kuoli ngai twabagamba anti no Agnes tugenda kuba tumukomyawo okumaliriza emboze lije twaba wako yali yakadda obudde ne butyankalanya lero tumulumbye kubutaka tuite butaka eno bayita yo wampozi monde monde kisangibwawa busunju monde mitiana Mitiana ye district. Mitiana district. Monde, Chechalo, Busunju, Chechibuga. Ensi ye Uganda. Bayinza okukula banga omusana gutuwokya ate nga weekubye eggando lyo ne balowooza okyali ye Saudi. Wali Saudi wali twakomanga emboozi eriwa? Ng'eri Saudi. Eri Saudi nga tuvudde Dubai, Abu Dhabi nga tuzze Saudi. Nga tuzze Saudi. N'otugamba nti nno kati we waveeyo. Weekolamu omulimu n'ojja mu kyalo. Weekulaakulanye mpola mpola olunaku olwaleero emboozi ezisinga okubeera ku intaneeti baalidde ssente zange baakoze biki baakoze we bati so kibadde kitukakatako okujja mu kyalo otubuulire ennyumba bagirabe emabega olw'omusana naye nga ennyumba eyo yava mu maanyi go mpola mpola nnyonnyola abantu Neekulaakulanya ennyumba zange bwe ziri eziwera naye tetusobola batwala eno n'eri n'eri bakwataganya eno yeey'omukyalo wetulundira wetulimira awaka awali omukadde weewano ebyo nango bijje mu bwakadaama bwakadaama nakadaama nakadaama koza omusajja ye basekadaama ate oli baŋŋamba shagala shagala biri saudi ebiri saudi okubeera house girl shagala Kati wakisobola otyo kikola abantu bangi basindika ssente zaabwe ne bazirya gwe ssente wazisonda otya zebali ezibaawo n'ezisurviving zibeerawo kitegeeza abasindika alina okusindika ng'asindikira bibiri bajja kulyako ate zebali ezizisinga okufa kuba woobala kati wentula ku lisiiti ng'eziringa ze nakwatako ze nninawo lisiiti ezaalibwa obukadde bina Yes, nzirina lisiiti yawo nga zote ziriko nti onajja zimpawo yonatagikuwa jukira nze nali nkolera bangi naddala Abu Dhabi nali nkolera bangi emyaka esatu n'emyezi omusanvu nali nkolera abantu nga bangi nnyo ng'ate nga waliwo abakusasula 1,500, 2,000, 10,000 wewat nankola mu lubiri Mulubiri mulubiri mansion zibeeranga olubiri mwalimu abantu bangi n'abagagga bangi ngoro omwezi bakusasula sente mmeka kale omwezi wali okwa wange omu nga nsasula 2,500 obwo bubiri kitundu abasigadde 10,000 bayinza okuba abantu nga 10,000 ng'omwezi ogattamu oba okoze sente mmeka ng'osobola okuweereza obukadde 7 omwezi oba 8 Bw'okigattagatta emyaka esatu tosobola kuweza bukadde bina ng'ate okuba n'ebipakasi ng'ate waliyo ne zitiipu ne tipu zonna ozibaliddemu ng'abaana bazirya abantu abali ebweru nga basindika ssente ezimu nga zifa ezimu nga ziwona abantu abali ebweru nga basindika ssente oyinza bagamba otya nga basindika nga basindikira abantu baabwe tewali gw'ogamba nti sindikira ono omwesiga kuba owulira n'abasindikira ababazaala bakaaba n'abasindikira abali batya bakaaba wabula obakusaba obusabi katonda kusaba katonda yes kuba simanyi naye gw'oli gw'ogamba sindikira gw'owesiga era naye naye ne Calvin Kayanja akwataganya nnyo ensonga z'abaana abagenze ku kyeyo ddala mu Buwalabu weeyo n'aŋŋamba singa omuntu ali ebweru ssente azisindika azaawula yawula n'oweerezaako nnero n'oweerezaako oli n'oweerezaako oli bonna tebasobola zigwako kivubi ne bazisaanyawo kyekyandeeteranga okusurviving'anga tosobola kusindika wantu wa mulundi gumu kale kale tofaayo bireke aneda tewali buzibu tofaayo genda otule wali kati olinakola otya neerabiddemu okusindika emirundi emingi kiyamba era kirungi kuba si buli omuntu abali saizi kiwona eno mu kyalo gye tuli mu kukkirira n'okwambuka tuli ku yeeka ziwera nnya eka nnya ziwera zonna zonna nga wazikola n'owazigula mu bwakadaama mu bwannakadaama mu bwannakadaama obuwuzi bawuulira bukaaba waliwo obutonotono oje tutagenze olw'amakubo kubanga maama bagambye wala nnya ate nawe omusana ogulaba n'appointment nyingi obudde butukutte twali tukomye ku mijiini gyali gikolaki emijiini egyantugumbula gyali gintugumbula kati gyagenda twakoma nga tukomyewo e uganda oba nga tetunnaba wali okomyewo e uganda awo kweyapooti
nga bagezezaako kuba kaba kako airport yao ne surviving no surviving nga naye nga kati onyumiza ku mijini yoyinza okulaba emmotoka ezevuga zokka n'emiti egitambula gyokka ejitulumba anti kati eri amalungu ebitonde byayo ebisinga birimu magic birimu obulamu obulamu bwa sitani sija buyita na bulamu bifuuka byefuula birumba bikuba bisaddaaka byo byennyini nga tebabisaddaakidde byesaddaakira twawuliranga omutimbu tolinyogo omuti gujja kumira eyo bikyaliyo abyo byo biri mu buwalabu Mubuwalabu bingi. Biri mubuwalabu ebyo. Bibatu tisange eno totuula mu kisiikirize. Totuula mu muyembe. Atenze nina ogw'omuze. Era omanyi totuula mu muyembe. Tobalaba ne buli w'embeera nze waka. Kambe nga nkututte ente bw'oba wo. Osanga emiti ewange. Kuba njagala nnyo emiti. Ng'otuulatuula mu nnyo. Ntuula nnyo mu buti. Kati ate eri nga neeyigiriza ogw'omuze buwalabu. N'enozaanoza entende. Tomala ganoganoga. Olugiri ekiro ejja kufuukira entende. Entende ngawo. Kati entende ekiro wejeyinza gamba etya. Ndiwandidde kati nzizaayo gye wanzije. Obuyembe bw'Abawalabu. Nze mba mmanyi ndi Uganda. Naye yogerako nnyo oyogera nnyo mukama. Nze mba mmanyi ndi Uganda. Kati ndi Mumbejja. Kati. Mumbejja. Sibiri kulasana. Kati otuuka n'okatuula mu akayembe n'omala n'ovaamu n'ogenda owummule. Ekiro omuyembe ogwo tegusigalanga muyembe. Gujja gutambula butereevu. Gukulumba. Matabi ne gakukuba. Gakukuba googera. Miyembe ginyiga. Olaba nga abantu bakujjako nebyo weebise babitwala. Abakujiga amabeere bakwambula. Ozuukuka ng'olina n'ebiwundu omubiri gwonna. Ebyaddala ddala. Biwakanyamu. Ato wakanya biwakanya. Omanyi wa chimbi wakanya. Watu kwe vyalo ne wane Uganda. Agambe bintu bijia, nebikoze saba chala, nebikola bichi, nebikola bichi. Yes. Bagi ndo kuteka wo security. Gawaku wali omundu yali yefula ye chintu echo. Tekisoboka kubanga. Abantu. Abantu je bali nga befula bibbeya. Nebakoze saba abantu. Nate nebintu je bili nga bikoze saba abantu. Era jibiri. Kubabyo nyonyodde byekindi kunyiga mabere kunyiga bichi. Oyabera muntu. Nedda. Omuti guba gwagaza kya mabere. Omuntu oba omulaba bifuuka mijini mingi girumba gitugumbula. Bifuuka n'olowooza na muntu kati nga gwe wendi wano naawe. Ne tumala okwogera ate era n'okomawo ne twogera naye nga tobadde gwe. N'osiibula ogenza ate era ne wano n'okomawo eje baleko naye nga ate tobadde gwe. Oli mu kizimbe otambula kati ng'eyo waggulu mu bizimbe byabwe. Omuntu awanga osuubira nga bakama abo nti bagenze wabweru kukola era balina konkona nga bava bweru. Onkonkona nga bafubutuka waggulu. We bajja boogera ng'obalaba bw'otobutuka wano nga babula. Naye nga bakuyita n'amannya. Oba emulwa ennyo mu biyumba. Tuwunga. Muwungamu. Olw'okubeera nti nno abantu b'obeera nabo tonyumya nabo. Labayo ate nagenda yeeno era atakibeeramu yakyogera ate mmwe abasajja temulina chansi nnyo ebikolamu kuba newe mubikolamu muvuga mamotoka. Okitegeera. Agamba ali emmotoka kati nga tupaakinze wali. Tugenda okulaba emmotoka yaffe yeesi. Ngeyiri. Etukubira ne ku ngombe. Sina kuyiringita mbu nno binumbu tewasibye. Wabula okwevuga obulungi. Ng'ojuulira evuga bulungi. Si kuwulira kulaba nga kwevuga bulungi nnyo ne yeetooloola. Ne yeevuga n'endala neegoberera. Si binumbu ate emmotoka tebagipaakinza. Ne zeevuga. Gwe n'osasamala bannannyinizo bo ne basanyuka ne basekerera gwe asasamadde. Zimala ne zeekomyawo mu paakingi kuba kati weyeevuga n'egenda nga ngamba mmotoka yange bagibbye baakoze ki? Ziba mu ziggeeti. Zibeera mu ziggeeti era mu paakingi zaazo. Ekizimu tekisobola kubuuka ggeeti. Tewaliwo kyeggulira ggeeti. Zibeera zitiisa gwe ebijini byayo bitiisa gwe omulabi atabimanyi. Kubeera gwe w'osasamala n'oleekaana emmotoka yeevuga n'oleekaana n'okola bishi. Teekaawo teekaawo. Mukama ow'ekisa bannange. Alise. Iteri, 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 iteri. Kati n'okola ki, gwe n'osasamala n'oleekaana. Bw'oleekaana, emmotoka biki biki, basekerera gwe. Kati nga bagamba kwata vidiyo. Lwaki tazikutte vidiyo, akwate vidiyo. Nti biki, nti majini, majini. Kati bo babitegeera nti majini, naye gwe tokimanyi lwaki. Bw'okwata vidiyo ki ekikutuukako? Nedda tewali, bakubuuza oba osasamadde nnyo kwata ki, lwaki tokutte vidiyo.
In case of Yakute video. The Walichi Chamuchimoto, Kako, Kubola, Yaku, Yendeva, and I would the Quata video and Golavia into a Chikusamaza, Mangua, Vera Mukutia. Tobido Obongo Tabuvera Mwecho, but the Bachapugamba Luashi to put the video, Vodn, Ovosa Sama, then Chichava Labu, Zanti Majini. Now we did Amu Venini, Baba Gamani. Hey, Baba Gamani, now we, it all didn't win a Itawano. Amato yangereya. Nga boba gamba anti majini. Baga gamba anti majini. Bote bagatia. Ate bagatia. Nebo onyumia bichiri babi kutuseko. Kati nze nalino muze na dala budabi. Nga buli ekintu kako che banda bibi nubetuwe labi ya labi ya bintu. Manange nalabi ya chino. Mwalabu akubuze. Wamwe mubi kilirizamu. Munga maneda, to just your shaitan in a magini again, auntie Gabrishimu chinumia. Nalabia chino, Nalabi Gabrichenda was in the no chinumia, Paka, which answered Guamu, which opened me an insgalanga nangi, Bidaba Angabu. Nekatiavian is Saudi. If you be to Rugun, civil, if you collab over loving, gave yet in a lava. Nevian of Richim, or Baba and Tupacumbia, Columbia Kutugum. Baba means to be Columbia, Columbia Kunya, among the sign of Kukozesa, Nakukutugum. Na kukui ingira kukola yeviaga. Wali wewe bato gama. Wanza kwa wanda wewe. Nadale wewe bato gama bambo. Oli mulamu. Singa nchalo wana gana nchi chini. Tishini na genda burungi. Chidale chikankanya. Soka kubala banga bo. Womalo bala bana chini okashija. Obasi chochi soka kuleta mpewo musujia. Era notaniko ufuna ngeri yotulo notaniko kubala bango. Bala baboli mubakolera. Ngendo kula ngandieri ndi mubakolera ata unechija. Nika kati ya biroto bichare okoji. Sicha biroto. Ichintu chenyini echo. Kati ngoli Uganda tengoli neri Saudi. Anti bibabi ya kwambala. Sibu lichirwa denti chigende na uvigenda. Ampola ne waliwe bitagenda mango. Waliwe bitagenda mango. Mbozi yo yeo msa. Emitie jitambola. Moto kezevuga. Kati nechi intu echi kujawa. No, ogambe tuliwa echalonchera biderinja. Monde. Monde nechi kutuwale walabu no bakolera. Ngochari wano. Ngochari wano. Eranze bulunaku ndaba. Mbintu yo biyali. Atele no lukudu lwe hoi maru enyini. Na uli lante ogende yo hoi maru. Bacho ulo kulimisa. Ene bunyolo. Anti tulimo bunyolo. Eno na yo bunyolo. Eno Buganda. Eno wajudaba nyolo. Naba hoi mabali wano. Ne wakatulina umunyolo. Mukozi wango yo munyolo. Temo nimisa. Mukozi uyu. Tomulabi. Mulabi. Munyolo nae. So. Katuwe bana nimisa. Nedatata. Nedatata. Munange. Sivi yangu ebintu byebu walabu. Sivi yangu. Na itu bayo. Wafuna umukisa na otoba anza Saudi. Safu na yomukisa. Nafuna vizibu vyerede. Waline subi eridayo. Saudi. Obaye Dubai. Yona yona mwalabu. Kubanda bakati enyumbo zina yino oline entebe kati njagala ku concentrating ku milimo yange nabana bange basome abamale misoma wali wabanatero okukola nga we nange olondi mama bankola ne je nkwasaganya emirala kubaka tukwasaganya bingi nabana bange botalabi je bali mu kibuga je bali mu kibuga wala baganya kamera na era nange na desibita aga na densinga kwagala gwe kutuwa mbozi inspiring abanno abali mu biyumbe abasigalayo. Kukola kubera bakazi abavumu n'obutasansanya sente omaitu izo okuwena kuzina abalenzi. Mu abalenzi. Naye kati ate oli mu Bwalabu omulenzi omuwera ki? Matia ne mukazi we. Abaana babawera ddala sente ddala. Nyina ne bemanyisa aweno bagenda natuuka okukomawo nga tebalina adde 10 era kuwa abalenzi. Kuwa abalenzi sente. Kuwa abalenzi balina abakazi baabwe abalala ate nga balya zino. Atolumala okweshanga wagera ngo notera okudde ne yeshanga atera kweje ko nenga mazuziri ngate bakoze nibe bakoze ne bakazi babo so kati ebyo sibye bireto obutambi okutambula kuba oboli no mulenzi ngo limu kiyomba sibye bino sindikirayo ka video sindikirayo akafana andi kati abana obutambi obo jukira butambude nyo kuveye wammu yes tedi mwana wa mshiyumba ateyambula tedi takundama tedi yatakola busegu kusimu taliyo ate byembi babiwa abantu nga just era babakwanidde ku masimu nga si binombu mvudde ne kamanyi bwenfaanana amanyi ndi bwenti ne bwenkola bwenti ate otuuke yo ompereza kasente nga tenkunga mapereza yo katambi sina katambi live
Wali ochikoze ko. Ah, babire nalino musajja. Atenti okundala. Nalino musajja. Na yenga banno be wali nawo walabanga. Atesira labana bange bakulu. Babira ku media. Kye kyunze kizibu kyenninera. Ekitegeeza wasubwa kinene. Nina abaana obuto bwe buno obubiri akayise wano n'akayise wano naye bali b'otalabye bakulu babeera ku midiya balaba buli kimu so sisobolako so wasubwa ekyo wakisubwa era oyinza okugamba mu buwalabu ekyo nakisubwa bamaayo kubanna nandisindisa akatambi omusajja ne yeebuuza abaana abamu babana mu kampani nga tebannasimbula ne batandika okweyambula ng'awoomingira buwalabu natandika okweyambula okusinzakiekireetera abantu excited Kyo kibaleetera. Bawuniikirira. Kuba nze ndaba omusindikira akatambi. Aha olwo ne nkola ki? Wadde ogenda kunjogeza ebiti. N'okola ki mbulira? N'ogwayo. N'ogwayo ng'omusajja n'omukazi naye najja ng'omukazi. Tegeeza ndi fala nze ebyo sibikkiririzaamu. Olimba. Sibikkiririzaamu. Nze nsiiba akuba obutambi nti kano kazze, kano kazze. Kati nange akange kalabike. Nganabe bakukuba. Nganange bankuba. Ate kuba kadama. Mwemu batulugunyiza ddala. Tutya? Kubanga oba oyagala ofune bwonna okuba oba obukunya. Kufaito kyano. Muli katambi akazze, kaba kalina gye kavudde ne kagwa wano. Kweri. Kati nange ne ngamba munnaye kaakano wakalabye. Anyway, kati twagala genda ku faamu tumalirize. Nyumba yo tugirabye. Olusuku tugenda kana akatono. Kubanga ogambye eno wali entengamuka.